Kino ky'ekitundu ekyokusatu era nga ky'ekikomekereza emboozi yaffe ku bulwadde bwakafuba. Emboozi yaffe yatandikira mawuggulu ne tugenda enanziga olwo ne tuwunzikira ennakawuka zone bigeto. Ono abadde kaweefube w'okulondoola engeri obulwadde bwakafuba gye buyimiridde mu Uganda na butya abantu abalina obulwadde gye bafunyeemu obujjanjabi era n'okulaba nti eddagala balimira bulungi. Nkujjukiza nti buli abiri mu nnyo omwezi ogwokusatu lunaku olujjukirwako obulwadde bwakafuba. Mu kaweefube w'okulinnya akafuba ku nfeete, gavumenti erina enteekateeka z'erina okusobola okutuukiriza. Bwe tutyo twesitudde ne tugenda ku kitebe kya Ministry y'ebyobulamu okusisinkana Dr. Stavia Tuliabwe nga yakulembera emirimu gy'okulwanyisa akafuba n'ebigenge mu Uganda. Munnange, twasanze bataddewo olusiisira lw'okukebera akafuba era nga lwa bannamawulire konze nti anantemyako njagala wambazi. Bwe ntyo ne nkeberebwa obulwadde bwakafuba ne mukenenya baasoose kunsomesa oluvannyuma ne bankebera. Kawuka ka TB tukakeberera bwereere era gwe ng'omu yeesowoddewo ku lwa bannamawulire amalala. Omukisa guno nkimanyi gugenda na kuyamba bannamawulire abalala okusobola okumanya nti kino bagwanidde okukifuna. Amanya yenze omumbejja nasozisiubya nkoze ne bannange nina omukyala Menta Namusiridya, nina omukyala Arecho Penina, nina omukyala Nangobi Preskovia. Tuli wano ku lw'ekitongole kya Defeat TB Stroke Tasso Project Uganda nga tutuukiriza service bweziti ku bantu okuviira ddala mu bitundu abantu gye babeera mu community saako ne mu facility zonna eziri mu Wakiso, Mukono ne Kampala. Okuzzaako ku kye tugenda okuyitamu, ngenda sooka nkuweeko katono ku TB kyeki, TB akwata atya, obubonero bwa TB bwe buliwa, kw'osobola okulabira omuntu nti ono kati buno bwe bubonero, then bw'amala obufuna wa gy'alaga, bw'amala okugendayo biki ebikolebwa era byonna tugenda kuba tubiyitamu. Bwe tumaliriza tugenda kulinkinga ku steps endala eziddako ate zonna oba ngozitukako bulungi okwongera okulaba engeri gye tubeeramu malwaliro. Ekifaananyi ekigenda okulagibwa wano byebimu ku bye tukola ne bwe tuba tugenze mu community ne bwe tuba tuuse ku facility. So okulagako ekifaananyi kino nga bw'otukyetegereza, ekifaananyi kino kiraga engeri TB gy'akwatamu. TB kawuka kakwatira mu mpewo era nga kaviira ddala ku muntu abeera akalina n'akasiiga oyo abeera takalina. Oba onfunamu bulungi. So omuntu bw'abeera alina akawuka ka TB asobola okukosebwa ebitundu byonna eby'omubiri ng'oggyeko amannyo n'enjala. Naye nga okusingira ddala TB akwata aviira ddala mawugwe nga bw'olaba wano omuntu ono munnaffe gwe baakozesa yalina TB era nga kiraga nti amawugwe makosefu. Naye ati ne tulaba ono munnaffe omulala gwe yali alinaanye yali bulungi nga talina mawugwe naye empewo wakati mu kujja tusuubira nti waliwo okubeera nti omuntu ono abadde exposed empewo emuyingidde. So eyo gye mukolera mirimu gyammwe nga bannamawulire musinkana abantu bangi nga temumanyi mbeera zaabwe, temumanyi na status yaabwe bweyimiridde ku by'enkola ya TB. So omuntu bw'aba bw'ati n'omusinkana oba omuwa interview nga tewali mask, omuntu ono abeera asobola emitundu 8/10 omukisa ogwo asobola okuba nga asobola okusiiga akawuka ka TB. Bw'amala okusiiga tugenda kulaba ekiddirira. Ayinza okusiiga TB olwaleero n'otafunirawo obubonero naye ekiddirira nga wayiseewo akabanga osobola okutandika okukolola ate n'amawugwe akawuka kasobola okutambula ne katandika okulya ebitundu by'omubiri byonna nga bw'olaba. So okutwalako katono ku TB ono nga bwe tulabye, bw'omala okufuna TB oluusi asobola okubaako ekifo kyeyeekwatamu n'otandika okufuna obubonero bwe tugenda okuyitamu. Wano tumaze okulaba nti TB akwata buli omu, asobola okukwata omuto n'omukulu naye nga n'abaasoma abakwata n'abataasoma abakwata, alina omulimu n'atalina, akola ku mawulire n'atakola ku mawulire, omwana omuto n'omukulu ffenna akola ki? Atukwatira wamu. Kati tugenze ku bubonero bwaffe nga bw'olabye wano. Singa obadde otandise ofunye akawuka ka TB nga kakuyingidde,
obumu kubonero buno busobola okweyoleka ate tulina ne bannaffe abamu ayinza obutafunyako ddala kabonero naye nga akawuka kakola ki kamala omuyingira mu mubiri so obumu kubonero bwe buno wammanga omuntu asobola okukolola era ekifuba kino bwe tuba tuskrininga bannaffe tuskrininga ne tukubuuza olinamu ekifuba okolodde okumala wiiki bbiri okugenda waggulu ekifuba ekyo tetukitwalanga kya muzannyo era awo tutiikinga ne tugamba nti ono munnaffe akabonero kano akayina tulinamu okutuyanirira ekiro entuuyo ezo ezitobya we weebase munnaffe ono tumulaba nga yeebase naye nga wano wona wakoze eki entuuyo ezo eziyitiridde tulinamu olusujjasujja olujja ne lugenda okumala wiiki bbiri nako ke kamu kabonero munnaffe tulinamu n'okuzira emmere omuntu nga appetite takyakola ki takyayagala kulya ako nako kabonero kankukunala tulina n'okulaba ng'omubiri gwonna gumenyesemenyese oba kyewandiise obukoowu bw'omubiri nako kamu kabonero then tulinayo n'okukogga omuntu nga okoze oluzinze oluzinga weight nako kabonero kalala so kati mukyala bayiga engeri gy'okolola ngenda kukusaba nkuwa akacupa kano ogenda kunnyamba okolole then bw'onookolola ogenda kuteekamu ekikololo naye making sure nti ojjayo kiri kyennyininnyini ekiri mu kifuba tateekamu ki malusu so oka wandiika kakacupa kaffe naye bw'oba otaddemu making sure nti okasiba bulungi nekatakola ki nkatayiika olw'okuba nti obulwadde buno butambulira mu mpewo munnange banzizizza ebbali w'ensobolera okukololera nga seetaataganyiziza muntu yenna okusobola okufuna ekikolondolwa ebintu nabyo si byangu nabadde mbawadde ekitamala ne banzizaayo okusobola okutuusa ekipimo kye beetaaga oluvannyuma ne kisabikibwa bulungi ne kitwalibwa mu laabu ng'ekikolondolwa kitwaliddwa mu laabu abakugu bangambye nti kitwala wakati w'ennaku 3 ku musanvu okufuna ebivuddeyo kyandi tutesteepu ateddako naye olw'okuba nti tetuwadde ekikolondolwa omuntu yenna aba alabise nti obubonero bwa TB abuyina ate kitukakatako okubeera nti omuntu ono tumanya bw'ayimiridde ku kawuka ka mukenenya bwe ntyo nagenze ku mmeeza eddako eno nga webakeberera akawuka kaleeta mukenenya na wano nayise mu mitendera gyonna n'enkeberebwa era mu ddakiika 15 naweereddwa ebyavudde mu kukeberwa tufaayo nja kubikugamba ekigendererwa kyaffe eky'okuteekamu enkola ya HIV ne TB nga tubikwasizza wamu nti ebintu ebyo bitambulira wamu ebiseera ebisinga tojja kwesanga nti omuntu ono ayina akafuba naye ng'ayina akawuka n'osanga omuntu omulala nga tayina kawuka naye ng'ate ayina ki akafuba twagala abantu abo bombi tubayambe omuntu waba ng'ayina TB n'akawuka netumukwasiza wamu empona ye oba engeri gy'awonamu ebeera nnyangu nnyo okusingayo tunaamuwa eddagala eryakawuka ng'ate ayina akafuba omuntu oyo okuvaamu n'atereera kitwala ki ebbanga ensonga lwaki twagala tukebera akawuka n'akafuba tubijjanjabire wamu tusobole okufuna results amangu ddala bali bakebeddeko kukawuka mukyala bayiga kimaze ebbanga ki nga bakebedde nga wakazaala byonna ebyo bankolako byali mu antenatal byali mu antenatal tebakuwa results zo zaavaayo baazikwazaali zitya temwali mu kawuka waaw ekyo kirungi omanyi engeri gye tukafunamu tukafuna tutya mpozi nga tuyise mu kwegatta kukozesa ebintu ebifumita oba ebisala ng'obidde ku muntu akalina atakalina byo byemmanyi neeyanzizza okugabanako nange kati ogambye tukafuna mu kwegatta ne tukafuna mu bintu ebifumita mpozi n'omitendera emirala gy'otayogeddeeko singa tubeera mu kuzaala abaana bwe basobola okufuna akawuka nga tuzaala n'ekirala ne mu akisidentisi kati olwaleero kye tugenda okukola nga bw'omanyi nti eyo yengeri gye tufunamu akawuka tusobola n'okkeewala tutya nga tubeera beesimbu eri abaagalwa baffe bwe tuba tetusobola kugamba nti nedda nga tukozesa akapiira mu butuufu bwako n'okubeera nga twewala nnyo okugatta ebintu ebyekye
ebyobwogi. So mbadde nsaba mukyala Grace ogenda kumpa kubikwatako nkukolere foomu eno njijjuze ogitwale ew'omusawo akebere omusaayi results zo eziva ez'akawuka zisobole okuddira ku foomu eno. Mukyala Bayiga, results zaffe zikomyewo era ne twesanga nga tulina kawuka kye bayita negative mu luzungu kiwedde. So kaakati mukyala Bayiga, ekigambo negative mu lulimi lwaffe olunnansangwa kiba kitegeeza nti omuntu oyo tasangiddwamu kawuka kali akaleeta ki mukenenya. So kino ekiba nga kiwedde nti tolina kawuka, tugenda kutunuulira butya bwe tunaafuna results z'ekikolondolwa ziri eri ezaakuleese ng'ogamba mpuliramu enkenyera kenyera. Results ezo zigenda kudda oluvannyuma wakati w'ennaku ssatu ku nnaku musanvu. Tukikola tutya okutuusaako amawulire? Ennamba y'essimu eri gye watuwadde kwe tugenda okuba tukutegeeze ojje tugabane ebinaaba bivudde mu kikolondolwa ekyo okulaba oba olina TB oba tolina TB. Neeyanziza nnyo neeyanzeege, tujja kuddamu okukebera ku musaayi gw'akawuka oluvannyuma lw'emyezi emeka? Naye bw'oba ojja omwami naye mukube kuba ojje naye. Nkuwulira obuuza nti singa byakomyewo nga ziri pozitiivu n'aliziraze mwanattu, nange nkyakyebuuza. Wabula katuwummulire mukko wano oluvannyuma tukomewo.